chokali bulaya ebugirimani olunako olweggulo ebifaananyi bya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda byasaasaanye ku mikutu gimugatta abantu ng'ali mu ggwanga erya Germany nga n'abamu basigadde n'ebibuuzo. Kabaka okutambula kitegekebwa okumala ebbanga gwanvu nnyo. Kabaka ogenda e Germany twatandika okukitegeka kubanga bano abakabaka Foundation baatugamba nti mu makkati ga July baatugamba nti bannamikago kyekiseera kye baaloza nti kirungi okubaako byoanyumya ne Kabaka mu makkati ga July, naye ngaate tulina amatikkira ku nkomerero ya July n'abeera nga tasobola kugenda mu makkati ga July, naye okutugamba ekyo baakitugamba ku nkomerero ya May. Olunako olwaleero Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asinzidde mu lukungana lwa bannamawulire ku mbuga enkulu eya Buganda e Bulange Mmengo n'ayanjulira Obuganda nga Ssaabasajja Kabaka we yagenze ku lukalu lwa Bulaaya mu ggwanga erya Bugirimani okwongera okufuna obujjanjabi olw'obugonvu bwa zaayitamu gye buvuddeko. Ensonga z'obujjanjabi bwa Ssaabasajja ziriko obukugu bwonna obwetaagisa era ensonga ezo zikwatibwa mu ngeri ya buvunaanyizibwa. Mbadde mbabuulira nti Ssaabasajja mu lubiri tabeerayo yekka. Mbadde mbabuulira nti Ssaabasajja Kabaka alina baganda be, alina abaana bantu bakulu. Ssaabasajja Kabaka alina ffe abaami. Katikkiro alaba Kabaka buli budde. Ssaabasajja Kabaka alina mikwano gye. Kale ensonga ekwata ku bulamu bwa Kabaka ekwatibwa mu ngeri ya buvunaanyizibwa nnyo ate n'abakugu bonna abeetaagisa. Katikkiro Mayiga agumizza Abaganda nti Ssaabasajja ali mu mbeera eyeeyagaza era nga wadde Kabaka wakufuna obujjanjabi ku kirwadde kya RJ ekizza kimutawanya wabula nga bugenda kuba bwongereza ku obwo bwazze afuna gye buvuddeko. Obuganda bwe bulabye omutanda e Buddu mu kujjukira amatikkira ate era ne bwe yayogerako eri abantu abali mu Amerika ku nkomerero ya May mwalabawo enjawulo era ndoza mwakakasa bye nali mbagamba. Kyokka era nga bwe mbadde mbategeeza bulijjo enkwata y'obulamu bwa Ssaabasajja etambuzibwa ku magezi ga kisawo mu ngeri ya kikugu kubanga gwe atali musawo gwatabeera na Ssaabasajja onoowa otya amagezi ge tuba tugenderako ng'ate abasawo weebali. Kale bwe twafunye omukisa ogumutwala ku mirimu era abasawo abaakuno ababadde abamulabirira bulijjo ne batujuliza abamu ku bakugu abalala abali e Germany eyo era bagenda kugatta amagezi kugaba wano era tulina essuubi ddene nnyo nti bwe banaamwekebejja ne bagatta amagezi kinaayamba okulinnya alajezo ku mfeete. Mu nsonga endala Masomoji era nti wakusisinkana bannamukago b'ekitongole kya Kabaka Foundation nga kino Katikkiro agamba nti kitumbudde ebyobulamu bw'abantu mu Uganda omuli okugema hepatitis B, okussaawo kaweefube w'okugaba omusaayi ensiisira z'ebyobulamu wamu n'okusomesa abaana mu kaweefube w'okutumbula ebyenjigiriza. Kyatandikibwa Kabaka yennyini mu 1995. Ensonga zaakyo n'emirimu gyakyo ekitongole kya Kabaka Foundation gituuka butereevu ku mmeeza ya Ssaabasajja era Kabaka Foundation tekirabirirwa Katikkiro oba gavumenti ya Kabaka ng'ebitongole bino byonna ebirala bwe biri. Wabula abaddukanya Kabaka Foundation batwanjulira enteekateeka zaabwe era tubalungamya. Katikkiro Mayiga asambaze badde bitandikiddwa okwogerebwa n'ategeeza nti engendo z'omutanda ziba nteeketeeke. Tubadde tutegeka kumala omwaka omwezi mulamba wa lugendo lwa Ssaabasajja. Ssaabasajja tatambulanga Mwami Dickson Kulumba wabawo enteekateeka ezikolebwa. Ebyogendo wa president nabyo byaliwo. Enteekateeka zibaddewo tekikwatagana n'akamu ku lugendo lwe yagenzeeko era yayagala amulabe nga tannagenda.